olinga mbuzi. Sheeba alinga ki? Alinga mbuzi. Kankubulire nti abawala bafaanagana bwe batyo. N'abantu bonna abaagala okwefaananyiriza ani? Sheeba Kalungi. Bonna abafaanagana bwe batyo. Era oyo abasajja bano abaleero tebabasobola kati oyo ogenda omugendako. Tebabasobola gwa mufulisizo. Olowooza abakuwulira nagga nti olwo tayinza kuwulira. Era ayinza okubuuzanga nti owange oliwa. Owange oliwa. Walabye taata gwe yalaze. Kade mwako singa ogenda ne Sheeba mu nsonga z'omukwano tasobola kuwulira. Ng'atandika okubuuza. Atandika okubuuza nti nga sikuwulira oliwa. Oliwa. Teyaswala kutuula mu mawulire n'agamba nze sifumbirwa. Era omusajja toyinza kuva eri n'oŋŋamba nti nkuwase. Waliyo omukazi ateegomba bufumbo okuleka nga oyina amagini nga Seeka bw'agambye. Okuleka nga oyina emizimu egikutambulirako. Leero mazze mu mwetegekedde simanyi. Ani obusungu nga bungi. Fred, njogera nnyo nti ngamba abakazi nti tebalina magezi tebategeera ne munga saagala abakazi. Naye olwaleero bukyanga munga nti saagala abakazi ndowooza namwe mwakirabye. Omukia esho ze twanyumiddwa, it was successful. Tujja sigala nga tuzogerako mu byafaayo. Banaye bino ebintu mumanye audience zammwe senga ne kojja. Bwe muba mukuze mumanye biki bye muteekeddwa. Waliwo obudde obutuuka nga bwaffe abavubuka. Waliyo omuvubuka acomplaininga ku kye yakoze. Mwanyumiddwa bwe kiki? Twanyumiddwa sho yabadde nnungi. Era ddala kituufu mwanyumiddwa. Kubanga bwe mwamaze okulaba obwerere wa Sheeba mwenna buli muntu n'asabbalala. Bwe mwamaze okumulaba buli muntu yenna n'atandika otunula ebikalukalu nga yeegomba kumusinkana. Naye Mungu n'akugerera n'akuwa ekizibu Fred. N'akugerera n'akuwa ekizibu. Sheeba n'amala akukkiriza oyinza okukaabirayo amaziga. Kuba kati osobola okusula ekiro kiramba ng'oli ne Sheeba naye nga takuwulidde. Oyo okusinziira bw'afaanana nga takuwulidde wadde n'aka. Lwaki takyali muntu? Oyo takyali muntu. Njagala nkutegeeze era senga agambye nti oyo kati alinga mbuzi. Kuba embuzi yetakweka bwerere bwayo kyoba kyabadde ategeeza. Tekweka nnyuma yaayo. Etambula kyere kati Sheeba tumuyita Sheeba Kalungi gooti. Neko jja tube ba mazima. Ogamba Sheeba yakunamye kike walabye. Lubuto lokalwe lwalabise yabadde ambadde sikaati y'empanvu ng'ekoma ku bigere. Okumanyanga natidde. N'ayambala ne waggulu ng'akavalinze lwadde lubuto lokalwe lwabadde wabweru. Okumanyanga natidde. Naguddemu n'omusujja ogw'ekitengo. Kuba bwe natudde bwe nti nga nti kino leero jinni baali kubye ekifaananyi baali kutte. Ngenda okwetegereza nga bisomaale Sheeba Kalungi. Oga koyongereka erya Sheeba gooti. Kati oyo Sheeba gooti kubanga embuzi yetakweka nnyuma yaayo. Okiwulidde? Newankubadde abakazi bakunama bulijjo. Ne waliwo omuntu akunama n'asukka we yalikomye. Nti Sheeba yavaayo n'agamba mbu ye takyala wa musajja tagenda omwami tajja mu maka ge. Ekitegeeza nti basisinkanira mu bifo nga loogi samu n'ewalala. Era dde bibadde emberye nga ye. Kituufu libadde emberye naye nazudde lwaki. Nti engeri gy'alabika gye bamukozesa akajegera omutamumala. Kintu kinene nnyo oli mukyala munno gw'oyogerako ebigambo we bityo. Sheeba kye yayolesezza kyazaayolesa mu history we kiraga nti tamatira nga kojja bw'agambye nti bwe muba abasajja muli bamukozesa olina okuba gwe kojja ne gulowuna sina kindi n'okwegattako abalala asobole obbakola ki byoyogera obijja ki ekikakasa ekyo obujulizi bikolwa biriwa ebyo byennyini Sheeba yekayikaye mulimbi eyeyisa bw'atyo bakapakati bagundi bo nga temubagambako nga ennyamba gye bambalamu bavinka bo nga temubanyega naye nga nabo ennyamba gye bambalamu y'emu. Ennyambala gye bambala y'emu yasinga lwekyo lw'okunama tetugifaako kuba si bazadde. Nze olwaleero nabadde nga neebuuza naye lwaki Sindi abeera akuba omwana ono naye nalabye entegeera ya Sindi nti ndalamu nnyo ku ya Sheeba era nenzijukira nti Sheeba engeri gye yakulira mu Kidomola talikula era ajja kubeera mu Kidomola lubeerera.
Nabo bawesiga kiba Sheeba holics bakulaba yogera byoyogera nga gwe. Annumba Bigambe nti byange nganze senga. Nze senga muwomya nze abyogedde annumba nnumbe. Obyogedde nti Sheeba ki? Sheeba yakulira mu Kidomola, ekidomola tekiri muvaamu. Sheeba Kidomola. Kidomola. Oto bwatale me kibokisi. Olw'okuba nti yakulira mu kiri ekidomola ekisale. Gwe biyumbuuza olabo batabimanyi. Nagamba ngenda okujja mu kamera njogere ekintu. Ne wino wakyomba naye. Fred, kakati kankubuulira omukyala ow'olubuto. Kuba oyinza okulowooza nti tuli mu kwogera nga tuli mu kweyogeza. Kituufu kojja. Bangi abakyala abambala mu nnyamba n'okusinga Sheeba nga bw'ayambala kapa kati omumanyi. Oyinza okuba tobamanyi. Nga balina embuto? Tebalina mbuto. Kati lwaki ate ogeraageranya ku mukazi ow'olubuto? Mukazi ow'olubuto aba kirala. Njagala ekyo kimanye. Era mukazi wo ne bw'aba akunama ekyenkanawa bw'olabanga ng'afunye olubuto tomukkirizanga. Eyo embeera Sheeba yayolesezza kabonero akalaga nti bataata b'olubuto bangi. Kyekitegeeza bataata b'olubuto baki bangi. Ate nga tasobola kuvaayo n'abagamba nti yono bw'anaaba nga betwogera aveeyo atulage taata w'omuki w'omwana. Kojja senga ayinza obba mugumu naye weteekedde amagye ku social media oba Sheeba holic nga bavuma ate oli g'oli mu kulumba alina amagye. Buli yenna anaavaayo ng'alaba kyenkoze kibi siyinza kumujja mu grade ya Sheeba. Byenjogera ku Sheeba naye aba abiri. Omuntu ayinamu akatoola tayinza kuwagira Sheeba ku kyeyakoze ng'ayinamu akatoola. Era naye bw'obeeramu akatoola tosobola kuwagira Sheeba kyeyakoze. Era baba banjukiza abavubuka abatunyumiza nti tubadde mu ndongo. Aga tubadde mu ndongo naye era eyaleero tenyumye. Ne tubabuuza ekijigaanyo nnyuma ki? Naga ne tubulayo n'omukazi atukunamira. Abantu bonna abeera mu ndongo baba bakuuma ekintu kimu kukola ki? Ani anaakunamamu? Kakati babadde mu show ya Sheeba babadde balinze asimatukemukko moment emu. Era mwana yagamba nti tumubuuza ne okunama kuno mukufunamu ki? Aga nti abyo ebiwala ebijja ku stage ebyo ebikunama nti bibeera byabala. Babeera mbu baabala. Okiwulidde? Ebiwala ebikola ki ebyo? Ebikunama ku stage. Mbu biba byabala biba byewunda. Nembaga baba tebeewunda. Wabula abamu banaaba soda. Kati oyo Sheeba ayinza n'okubanga nga buli kadde anaaba ki? Kuba baga nti omuntu bw'anaaba soda agwesa ensonyi mu bifo ebyekyama. Kubanga ne bw'asitama bw'atawulira ng'asitamye. Kati oyo omwana ne bw'akunama tosobola kumanya nti akoze eki? Nti akune naye toyinza kukiwulira mbw'oba empewo emuyingira. Lwaki? Anti yanaaba mu soda. Soda n'akola atya? Soda ajjawo embeera eri gye yaliwulira nga ndabikasi. Nga tokyafuuyibwa mpewo. Nga tokyewulira gwe mwennyini. Kati oyo takyewulira. Erudda Sheeba tunanya wa bwereere. Sheeba yalwa nnyo mu kaliyoki. Oyinza okuba tofunanga mukisa gendako mu kaliyoki. Naye akibeera mu kaliyoki nti n'empale bagijjamu n'azina ng'asitamye. Kati Sheeba yalemeramu embeera za kaliyoki. Yalemwa okumanya nti nakikuba oba nakikwata. Kati n'abeeramu ezo embeera ye buli waabeera alowooza ali mu kaliyoki. Era takyegana yava mu kaliyoki. Naye yamaliza n'atuweereza oluyimba ngera olubuto luliwa bwe ntunyumya ntumugamba baba tugaa Sheeba ng'otuyiiyiza ffe abawagizi bo atuyiiyiza. Fred mwanyumiddwa. Damodde mu kamera nti mwanyumiddwa tulabe. Ffe twanyumiddwa sho. Wama Sheeba wakoze shi yabadde ennungi ne tunyumirwa. Wayimbye byotayimbangako ntugamba Sheeba kuba tobasaasira kuba Sheeba yakoze sho. Ekitegeza Fred weegasse ku bavubuka baliyo baba batabakulamira. Tebanyumirwa. Ekyantutte mu sho si kunkunamira. Ekyantutte mu sho kunyumirwa music.
kati enzija gye yazzeemu yabadde kolera yensonga lwaki nti singa yabadde uliriza senga direct ensonga gye enzija gye yazzeemu singa Maureen Nantume oba Catherine Kusaasira oba Stasha Mayanja oba Sophie Nantongo oba Ajati Nandujja Rema Namakula singa ibaze mu ngeri Sheeba gye yazzeemu nandyewunze na singa nakati nkyali munyiivu ku kyo naye kyakoleddwa omuntu gwe nabadde nkisuubira mu kyovula siri surprised mu show kubanga kuvira ddala mabega Sheeba tuba tumanyi nti yennyambala yeeyoyo Sheeba gwe twakkiriza singa Wininwaji akeera kumakya najja bwatyo ku stage sigenda kwekanga kuba nkimanyi ye Wininwaji gwe mpagira singa Kapa kati akeera